Yo Gundam, yo get it! Nagenzo kude kuyusisi na zeo msaja natalike yanku wate yali ya lidi mbo kumku watanga na kumku bankuba naga mambu yeja kushunuri ya ita 90 ndi musibe banku baba saje ba yusisi bandi kwa mbato kani kake na yusisi ya kuku wate banga kwa banku wata banga amba nze kubana nagezo wako kubei ranga ngeri jesi la kubana banga mnile chiyama niwe cha raja kule chi ajavi ronga mkola chi mbanku wata ne banku wata bagenda banku vila mmoto ka katechizu okuba wena sibwa nina ekizibu nti family sina kya kulya wa family weli ensaba ekyokulya neetaaga transport okuntwalangawo ng'okulipootinga ng'ebugoloobi ku UCC ekimbedde kiki ekizibu mu kaseera kano. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Kumukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukumate ngo tulaba, webali nyo webali didala, kubidizo subscribing, kushiharingo, commenting, sakono kubonjisa, enjiri ya Uganda Byogere. Tuga mantuli na yomobuli imbera, yoku kugatirako, yoku le analysis, yoku vumbuli lako la investigation nzi, na yoku kubaira omobuli imbera tuwetuli, Uganda Byogere. Nze kakalamde asa, atulaba sakona atugobele la, nyongero kuwebaza, atuwegata kubuyo lucha, era nsubira nti uli bulungi mu nsi yonna gy'osinzira okwatenga otulabiramu. Zikiriza leero nina omwami gwe nkuleetedde omwami ono tugezezaako okukwata atuwayawayamuko naye mu bintu eby'enjawulo ng'ageza kukwatenga mbuulira embeera gy'ayitamu ebiseera ebisinga nzesanga nyekyemalira nzekka manyi nti naye baganda bange basobola okukwatenga benyumiza oba betunyumiza ne bakitegeera ne basobola okukwatenga bayamba mu kiba kisobose mu ngeri emu oba endala. Agira soka tubuulire kyava ku ki era mbeera ki gy'alimu era kiki yeetaaga mu kaseera kano nkwaniriza ku nsi kale so tugenda kwongeza eddoboozi osooke otubuulire mu bwangu bw'ekika ekyawaggulu nnyo mbeera ki gy'oli mu kaseera kano eryakulaba mukulu kakala musebo neyanzege nanga okuweebwa omukisa okunkyazaako wano twebaza abantu abalina okwegamba abantu abalungi nga mmwe omuntu akyebuuza nti mu Uganda bakyakola ki bakyaliyo naye erinnya eryange nze mwebe Benoni mbeera namalire Kawanda amaaso gazi basiraba ekizibu ekindese wano nga nzija nnoonya mukulu kakalaamu nansaako buyambi bwe obuyambi omulimu gwe mbadde nsigazza guli gumu gwokka gwa kubeera na mizindaalo nankola ku muzindaalo community radio nasanga ekizibu nti abayusisa okuva nagiteekawo kati myaka musanvu mbadde ngaanga nina omwami ajja nankubembi ngajja nankwata nansiba ku polisi naakola ki nga ngamba yo leediyo tagikola ki ye ng'omuntu omu bwati ku kitundu leediyo tagyagala omwami oyo kyetwategerako mbu yagenda neyegatta ne osi yali waffe mu kitundu ne bajja ne bajjawo leediyo yange ate bansangana infact ekyembi bansangana mu ttooyi kuba nali siri mu kayumba kange ne banzigyayo ne bandeeta ne bajjayo ebyuma byange ne babitwala ne bansiba ennaku ssatu nande ku Jinja Road 7 bakujja erijoberewa banzija namalire 7 ne bakuleeta ku Jinja Road Jinja Road 7 bakuvunaana okuleekaanyiza abantu okwamalako emirembe so baasooka bo bajjira kugamba ngu sina license y'ensonga eyabaleeta batuuze ne babuuza license ya ssente mmeka tugikole ki tugisonde ne bagamba ebyawano biki biwanvu kati radio eyo ebadde egasa ki abantu nadi egasa abantu nti abantu genza okwekanganga ku community yaffe omanye ebintu ebimu tebyetaaga kugamba nti mbyogera naye omuntu naye waalimuko obuyimusinajjeno namalere naabuuza voice of namalere kyebadde emukolera voice of namalere ebadde eriwo ku buli mbeera ya buli muntu yenna kirango oluusi tegeeza ssaawa budde nga bugenze kwaffe tulina abasirikale bewaffe batera nnyo okukwata abantu kafyo kati ebe buli dakiika nga kumi abantu babategeezako nti bunaye buli dakiika kumi muddawa ki muddawa ka radio ebadde yamba abatuuze b'okukitundu okuyambako bizinesi zaabwe tufunako n'abantu abalina ebizibu for example nga tulina obuyambi bwetwetaaganga ekyalo kabe kasenge nerosi nga gwe mukutu gwekola ki gwekozesa gwe nga gw'omuntu ebadde kuyambye etya nze nganza omuntu ebadde nyamba lwa nsonga omuntu wajja wenkera kumakya nengiteekako nenangayo ekirango namba nina kyenkoze ngenyamba okuba nga nzijjamu ekikumi ekisobola okuba nga ndiisa famire yange kuba ndi musajja eyeetaaga okuba bingi nti ndi muzibe naye atera okubeera n'obuzibe era nina okuba ne famire kuba ebanyambako okunkwata kumaamaaso gaba ki executive
amaso gange emyaka nga mukaga kyensuubira nti kyekitufu nina omuntu gwe nayamba nempa ssente zange nantwala namujja ku poliisi bwe nagenda wabo mubanja ssente bali bamukutte bwe nagenda wabo mubanja ssente yaŋŋamba be wabo tababakolaki tabanja ekyamazima wali omuyambi buyambi kumujja ku poliisi namuyamba omujja ku poliisi nemuwola ssente yesebo nemuwola ssente aveeyo naŋŋamba agenda kudda ewaabwe atunde ente weyagenda ewaabwe twagenda ewaabwe yava ku poliisi nadduka n'agenda ewaabwe weyagenda ewaabwe netugendayo okubanga abanoonya ku ssente za okubanga agenda okubanja bo baŋŋambye ewaabwe bawola tebabakolaki abanja yesebo kati ndowooza issue yavaawo paka nakakati wagenda olaba nagenda ogenda okudda ng'amaaso gagansa okubanga gazigira dda paka wegatukira dda nga tagakyalabira kwaddala amazima amatofu se up to now yaddamu n'omuwulizaako muwuliza mbujyali eyo n'omukubirako n'omugamba nti n'ekizibu kye nafuna naye nsiteebereza okubaku ebintu ebimu kuba naye abimanyi ebyantukako kubanga alina ne beyagambako nti ffe waffe webatuwola tebatukolaki tebatubanja era ofcourse ngenda okuvaana ngenda otuuka ewaabwe ekifaananyi kye nasanga nga tuvudde wano naye ate si kye nasanga eriko ewaabwe nasanga yesaba ngaddana nnyo kati ne bansanyukiraawo mukunsanyukira nze gwe ndowooza nti nno ekiba nga kituufu kyekyo kyensuubira bampa ebyokulya nebyokunywa basooka nebazanga okujja mu ntabani waabwe muki mukkomera kati ndowooza ebintu byenayitamu awo nga nywa n'okulya nebyandeetera kiki ekizibu ngenda okuddayo nenzeyo ogwokubiri nebakubesimu nebaŋŋamba jangu tugenda kuwa ssente zo zewali okolaki ngenda okuddayo nebantegeera ebintu era ngenda okuvayo nga n'amaaso tegakyakolaki tegakyalawo ofcourse kwali kufa n'ebira bingi byenayitamu esaazo byesobola kukolaki oluvannyuma lw'embeera amazima amatufu mu bulamu bwange nalina fuuti bwanyika kalamu olina n'akafuuti koogaa nti kaweeyizeeko nalina akafuuti kenkali katono nnyo nga kajja mubiri awo waffe namalebe era n'abatuuze bonna bakamanyi neŋŋamba okwebaka n'okulya nga ate ndaba okulyaka okusinga obuki obukulu neŋŋamba kantekewo bizinensi eno n'abatuuze abo ne bankwatirako nentekawo community radio akafuuti nenkatunda nentekawo community radio nsobole okuba nga nzijjamu ekikumi ekikola ki ekikumbeezaawo ŋŋenda okumaliriza era emyaka mukaaga kati mbadde mpezeza emyaka musanvu era ennaku ezo bwe nali nja kusobola okuba nga mpeza emyaka musanvu abatuuze ne bangulira amplifier ne bangulira ebyuma byonna nga biki nga bibi abatuuze b'okukitundu nabategeeza kuba twakola fundraising ne bajja ne bampa amp mixer ndowooza omugagga n'abiwulira nga ate bikuba nnyo nnyo omugagga ali myaka ndowooza kati nga munaana sigamba nti nno mugundi girina musanvu munaana anti ŋŋamba redi egenda otandika teyaliwo omugagga redi yagenda otandika olwedde omugagga yazimba nga nange yagenda oyingira bwati nga olwedde rediyo nga nkolaki nga weeraamplifier yakuba nnyo kyogamba nti nemunyiiza ebintu ebyo yagamba ye nga ye bimuwoganyiza kuba ye abaddenga nga ajja naawo nankubako ne kumpi obviyasira abantu babimanyi nnyo era abatuuze bonna babimanyi omugagga bamuyita mwami byuma akirize lyerinnya litumanyife kuki kukyalayajjako awo nankubako ne kumpi ajja wogenda ku poliisi jukira ye atuukayo mangu bandopye nagenda olala nenkola okwemulugunya kwange tekwakolaki tekwagira kubanga n'abasirikale benyini baali betabye mu biseera ebyo gye bajjawo omuzindaalo nga bawadde ki nga bawadde ssente so kaweefube eki gwotaddewo okusobola okuba ate ng'ofuna obwenkanya nga gwe omuntu kafe gwentaddewo ngezezaako okubanga nonya obwenkanya era kyekindeese ne wano ewamamwamikakalamu ekizibu kye nnina nti baali bantwalako olwo ku poliisi bankuba abasajja ba UCC bandika mumotoka nebagendabangamba be bankwata baŋŋamba nze kuba nagezaako okubeera nga engeri gyesiraga kuba nebagamba nire kyamani wekyala ajjaakoleki ajjaabirewo nga mukola ki nga munkwata ne bankwata bagenda bankubira mu motoka kati ekizibu okuva wenasibwa nina ekizibu nti famire siina kyakulya oba famire weeri ensaba ekyokulya neetaaga transport okuntwalangawo ngaokulipootinganga ebugoloobi ku UCC ekimbeerede kiki ekizibu mu kaseera kano nga nsaba bonnabonna bannayuganda n'abantu bonnabonna balina abasobola okunyamba okunwanyirirako kuba gwe mulimu gwe nsobola okukola lwaiti nga naawe gwe mulimu gwe mbadde mmanyidde okukola gwe mulimu gwe mbadde nzijjamu ekyokulya
era kwe mulimu kwa de unyamba kuweda nga. So utaro luli wakati wa UCC na we, luli wakati wa kati, esa wazo luli wakati wa UCC na ange. Nenga, tuangenda kumi Uganda Human Rights mkulu kakalamu, Uganda Human Rights na kubila oso wechitundu wechu. Oso wechitundu wechu, na imutegeza anti eloyo mwami ya tuwala yensonga, osi na mudirecti na mwe UCC. Bwechi tosebo, chidi approved, elane Uganda Human Rights ya tupalachi, ekimanje twagenda nga tunoonyayo buki bwenkanya. Omuntu akuyambidde wa? Omuntu yenna, mukama wange omuntu yenna wabanga asobola ekyokunyamba kiri bintu bya mirundi ng'ebiri. Omuntu yenna asobola okunkolera bizinensi endala. Ekyokubiri, omuntu asobola okufuna obwenkanya singa emizindalo gyange giba gitaka. Ng'oggyeko okuyamba nze ginyamba n'ekyalo kyonna kyonna kati kiba kikikola ki? Kigiyamba. Ekyokubiri, nfumiitirizaamu mbeera gye ndimu gye mpisibwamu. Ndabanga ekyamazima olugendo teruliiwo naye ng'ate abaana balina okukola ki? Balina okulya. Nina abaana bameka? Nina abaana bana. Kale tujja funa olunaku nako tujjeko ku kitundu eyo tulabe kye tuyinza okugatirako mu ngeri emu oba endala. Naye oba oyina ennamba gy'osobola okugaba osobola okugigaba naye nja funayo olunaku tujjeko ku kitundu nkukyalireko okwonaba emirimu n'abatuuze kibakwogerako. Nayanzonye ssebo ssebo ennamba y'essimu nina layini ebbiri nina layini esooka ya 07 03 07 04 96 07 07 64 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